muzzukulu wa Ndugwango bye bumale obusonzi bukerewa. Ndasooka nakwebaza oba oli awo gye mutuusizaako engalo. Olwaleero nzize okutangaaza ku ngeri olulimi lwaffe Oluganda gye luwandiikibwamu nga nkizudde nkoze okunoonyereza okw'enjawulo nti bavubuka naddala ab'omulembe guno omutebi abali wakati w'emyaka 10 paka ku myaka 25-26 okuwandiika Oluganda kibazibuwalira. Kyenvudde nvaayo n'enteekateeka egenda okuba nga eruŋŋamya engeri gye tuyinza okuba oliawo okuwandiikamu olulimi lwaffe Oluganda nga tweyambisa omutimbagano. Na YouTube account yange eri manya gange Agasekeba Lawrence, era nga mu bufuutifuuti olwaleero nzize n'okulambika engeri gye tuwandiikamu ebigambo mu lulimi Oluganda. Ngenda kutandikira ne ku kye tuyita waliifu y'Oluganda. Waliifu y'Oluganda eno erina ennyukuta ziri 26. Ebigambo byonna bye twogera mu Luganda bikolebwa ennyukuta zino 26, nga esooka tulina ennyukuta eya A, tulina ennyukuta eya E, tulina ennyukuta eya I, tulina ennyukuta eya O n'ennyukuta eya U. Ebigambo byonna ebikolebwa mu Luganda z'ennyukuta kwe bitambulira, oba oliawo z'ennyukuta ezikola amaloboozi, oba oliawo ze tuyita ennyukuta enjatuza. Bwe tuva awo tulina ennyukuta ensirifu ezegatta n'enjatuza okukola ennyingo. Mu nnyukuta ezo tulina wa, ya, ca, ha, ŋa, ba, pa, va, wa, ma, da, ta, la, ra, na, za, sa, ja, ga, ka, nya. Z'ennyukuta ensirifu ze tuyina, ng'ezo ennyukuta ziri 21. Bw'ozigatta ku ziri 5 kwe kukola ennyukuta 26 ze tweyambisa mu kukola ebigambo. Bwe tuva awo nga bwe nkugambye nti awaliifu yaffe n'ey'Oluganda nga bwe njikulazeeko ku kamera ku screen yange nga bw'oziraba, ennyukuta ezo ze zikola ebigambo by'Oluganda. Zino ezisooka waggulu zino eno tulina capital, tulina ennyukuta eya A ennene ne A entono, tulina E ennene ne E entono, tulina Y ennene ne Y entono, tulina O ennene ne O entono, tulina U ennene ne U entono. Z'ennyukuta enjatuza zino nga ze zisinga okukola ennyo ebigambo, ze zitambulirwako ebigambo mu waliifu y'Oluganda oba mu mpandiika y'olulimi lwaffe Oluganda. Then ne tubeera ne wa ennene ne wa entono, ya ennene ne ya entono, ca ennene ne ca entono, ha ennene ne ha entono, ŋa ennene ne ŋa entono, ba ennene ne ba entono. Era nga bw'oziraba zonna bwe zitambula bwe zityo bwe zikola waliifu yaffe ey'Oluganda kwe tugenda okutambulira ennyo nga tukola ebigambo mu lulimi Oluganda. Tulabe nga tulwana ab'omulembe omutebi okulaba nga tukyusa mu mpandiika yaffe ey'olulimi Oluganda. Ndi musanyufu eri abo abalaba vidiyo zange, era kyensaba Katonda abampeere omukisa ate era nga bwe tulwana okulaba nga tutereeza empandiika yaffe
ey'olulimi Oluganda. Nsigadde nze muzzukulu wa Ndugwa Ssekebala Olensiyo akwagaliza by'onjagaliza.